Abakabi naye tuba tetuzirina, era tujooga. Oba okitegeera ekyo nti nze bantuma ddoola, naye era teziwera sente nga mumanyi teziwera. Oyo nno champion ogudu nange ebintu byensi bino. There is something about favor. Waliwo ekintu oba nkinyonnyole nti oba ontegedde nti ono omwana, for some reason he's likable, huh? Kwega tolina kyakukola, olina mwagala ng'omwana, olina kumwagala. Ate byowulira ayimbawo munnange ne freestyle agikuba bulungi nnyo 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 nnyo, nti olwo oluyimba oyinza owooza bwaba amwongeramu bamutere omwana ono. Simanyi oba mwamuwiddeko ng'akuba freestyle, eh? Ndowooza nkyaleka banoonyeze, mbanoonyeze bu freestyle oba obuwerawo mbubaleetere mubulabeko. Akuba endongo, akubira ddala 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 ddala. Ate kinsanyusiza nti bambi mwamwambaza bulungi nnyo mweno video, kubanga eriyo abaana abamu bambi nga mukisusa omwana emba mumulese okukola vidiyo ne mwagala mulage nti munaku nnyo oba ali biki nnyo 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 ali ebyo bwe bityo nga tebikola. Naye mwamwambaza bulungi nnyo, ne ka message ne kavaayo bulungi nnyo nnyini ddala. Akayimba kankaweerezeko abantu nga mulina zalawo, nga gw'ozalawo obeerawo nga kwegamba tokkiriza nti eri abantu abakabi eryakusinga. Okkirizangako n'osiima ne oba tokyatudde n'oba tokyogedde, nekkiriza mutima gwo gaye mutuufu omuntu oyo ontegeera. Kale program Kiri Kitya kwe tukyali. Nkwebaza gwe nakyatwekumiddeko. Thank you so much for the love and support. Buli omu wosinzidde okuba nti no wotulabira, nyongera okwebaza. Era twagala okwongera okucelebratinga abataata mwenna mwenna, bafather bannange, badaddy, nga mututa obuvunanyizibwa ne mubeera bataata abalungi. Weekend eno twade celebratinga Father's Day, era neebaza mwenna mwenna bataata abatekinze on role eyo. Nalabye post eya MC Cats ng'ateekayo ng'agamba nti eriyo ne bataata bazannya omulimu gw'abamaama nga bagenze an extra mile. They've gone an extra mile okuba nti bakoze omulimu ogwo ne bagukolera ddala ddala. Abantu abamu nga babadde ba single fathers for a very long time, nga ye ekyakibaddemu n'aba nga yanakyarinze abaana be, yababeereddewo, yakoze buli kimu, n'ate weewaawo ng'ate eriyo n'abamu ng'ate bo babaddewo nga bataata, ng'ate ne bamaama babaddewo in that picture. Ono nno honorable, okay, Kaggalanda, olabira nti omwana ono ng'omufu ofunyeyo akaana ak'obukulu ako n'obeera nakawaka kanyuma, kalina engeri gye kanyumamu. Eno yabadde video, naye sigenda sobola gibalaga yonna yonna yonna. Bwatyo maama Irene, mami Irene nga yeebaza honorable nga mune, webala okubeera daddy, daddy omulungi, father. Happy Father's Day. Twalabyeko bangi nnyo abagenze maaso okuba nga bapostinga bataata baabwe, of course okuli n'abaana bano, Esther ne Ezekiel, bapostinze ne bateekayo obubaka bwabwe bwebaza taata waabwe okubeera taata, aye nga jjukira nti mwami musumba, omwami Muteesaasirwa, ne bamwebaza nnyo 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 okubeera taata omulungi. Twalabyeko abo n'abalala. Sigenda bonna sola bamalayo ba celebrities abapostinze, naye soko nyongereyo namba y'abantu abo badde botaddeyo, nyongereyo namba y'abantu abo tusobe tubayitemu mpola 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 mpola. Naye bangi nnyo n'abamu abatushokinza ne tumanyi munnaye bazadde babe bafaanana. Kati eryeffe abamu abasalawo butatimbayo bazadde baffe nga ne bwoba okola otya, naye ng'ate munda mu mutima tumanyi nti tubeebaza mu ngeri bwetyo. So twongera okubeebaza mwenna bataata batekinze on that role to be fathers. Thank you so much. Ono no yayadde Zari. Zari yatadde ekifaananyi kya muzeeyi we, era nga bw'olabaawo n'agamba nti n'amatu yatwala ga taata we, ng'agamba amatu ye yatwalira ddala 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 ga kitaawe, ng'era n'endabika yonna yonna nga bw'omulabaawo, nga bw'olabaawo ye Zari, nga bw'olabaawo eno ye male version ne female version eya kitaawe y'oli kati y'oyo oba ontegeera. Kale nno kansesezaako ng'akwogera. It's good to appreciate. Anyways, kale mwenna twongera okubeebaza bataata nga mubadde bataata. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Twagala okwongera okuba celebratinga mu mbeera yonna yonna yonna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ndaba wano ninawo akayimba akaba City Rock akapya ddala ddala.